underplayed the role of General Moses Ali in the NRA UNRF struggle. I can say this without any fear of contradiction. President Museveni had no connection with Libya at all. It was General Moses Ali who took President Museveni personally to Gaddafi to negotiate for arms. It was the same General Moses Ali who got arms from Pakistan that strengthened both UNRF and NRA in the struggle of the 5 years war. And while these struggles were going on, it is also a fact, which fact I actually raised on the floor of Parliament, in the 7th Parliament, when Mama Babazi was still a Minister for Security and Defense, where I said government of Uganda is not able to live up to its commitments and pledges. What commitment was there between General Moses Ali and President Museveni? The commitment and the agreement which was signed by the Honorable Shubuga Nsabu, who was a member of Parliament in the 7th Parliament, who was present in the Parliament when he raised this matter, was to the effect that if NRA came to Kampala first, entered Kampala first, they will provide presidency, and the UNRF will provide vice presidency. And that if UNRF entered Kampala first, they will provide presidency, and NRA will provide vice presidency. This is the record. When he raised it, Honorable Nsumba Nsambu, whom I even pointed to as the counsel for General Moses Ali, who was also present in the House, was there. And at the end, what happened? The agreement was not implemented. Instead, when General Moses Ali came, the reward he got was that he was charged with treason. And in prison, he stayed in Luzira for 2 years before he was acquitted by courts of law. And from that time, I do not think General Moses Ali was happy in his heart. Secondly, the UNRF compensation, which has been sunk every other financial year, has not been fully implemented. Has not been fully implemented. That is the reason why, when the remains of General Moses Ali was to be flown from Kampala, they wanted the body to be taken to Yumbe, the stronghold then of UNRF, where all these issues of arms and the rest of it were being received from and being shared with the NRA. So I do not think General Moses Ali, in his sickness and in his death, that he died a happy man, because many of the things that were agreed between him as the leader of UNRF and President Museveni as the leader of NRA were fulfilled fully. So I believe, humanly speaking, General Moses Ali didn't die a happy life. Let alone the people of West Nile, who continue to ask for what is due to them. They are not happy. And President Museveni knows that. Every other time he goes to Arua, that question never misses. That you promised us this, we have never received it. Just like the Secretary General was saying, they were promised to go to NRM so that they will receive cows, and the cows have never arrived. For us, we supported and we fought for the liberation of this country. General Moses Ali procured and connected President Museveni to sources of guns, but we have also never received fully what was agreed to be due to us. So General Moses Ali, you have done a commendable job. You have ensured that peace and tranquility state comes back to West Nile. We will certainly dearly miss you and your input, but your spirit will continue to be alive in whatever we do to ensure that we also get what is due to us. I thank you. Amawulire n'eggwanga mutegeere amaka gaffe amapya waneerungujja era we tujja okusangibwa kubanga programs nyingi ze tulina ng'ekibiina ze tugezaako okutambuza mu ggwanga okulaba nga tuzimba ekibiina okuviira ddala wansi ku musingi ekigenda okulaba nga kiyimirira kiwanirira eggwanga lino kubanga ngeri bakulu bannange bagambye mbwe eggwanga lyaffe ebintu ebisinga bifudde buli omu tamanyi kiddako naye ffe nga Alliance for National Transformation tuweereza eggwanga essuubi mu bye tukola
byebyo ng'eggwanga bye twagala okulaba eggwanga lyaffe we ligenda kyova olaba obudde obusinga tubumalira mu kuzimba abakulembeze abo abagenda okubeera mu institutions ez'enjawulo ez'eggwanga oba eza gavumenti okulaba nga tuwanirira eggwanga lyaffe era tubanjulidde amaka gaffe era ne tubagamba gali open magule ku buli omu buli munnayuganda naddala mmwe abamemba banamawulire okulaba nga mujja twetaanya ensonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe era ekyokubiri ne tubanjulira obukulembeze bwaffe kubanga ffe tukkiririza mu ssemateeka era ssemateeka yaffe ey'ekibiina etulambika bulungi engeri gye tufunamu obukulembeze bwaffe abasinga mumanyi nga General Muntu nga ye mukulu w'ekibiina naye ffe constitution ssemateeka yaffe etugamba omuntu bwe yeesimba ku bwa president ekibiina bw'aba alina ekifo mu kibiina akiwaayo n'asobola okugenda okukola ki okwesimba ku bwa president n'alekera abantu abalala era twagala kwebaza omukyala Alice Alaso Honorable abadde akwatiridde ekibiina kino kuva General Muntu bwe yawaayo n'agenda mu campaign era atutambuza bulungi kubanga mu bbanga lye lyabadde atukwatiridde era ekibiina kyasobola okuyingira parliament era tulina omubaka wa parliament mu parliament y'eggwanga so tumwebaza nnyo bw'atutambuza bulungi naye ye secretary general w'ekibiina kyaffe ye muwandiisi waffe era akyaliwo akyaweereza obulungi kati budde buno twanjulidde eggwanga omukulembeze waffe omujja Honorable Kasiano Wadri era kati ye coordinator waffe owa Alliance for National Transformation era ne batwanjulira oba ne twanjulira eggwanga omwogezi oba spokesperson ow'ekibiina ki Alliance for National Transformation kubanga omukulembeze gwe twalina yatekinga ku by'ebyobufuzi ebyaliwo yasalawo okugenda ebbali asooka akola ebyobufuzi ebbali era ne tumwebaza nnyo omulimu gwe yakola era kati leero twanjulidde eggwanga omwogezi w'ekibiina oba spokesperson nga ye omubaka ow'Hoima West ate yenze kwogera Ismail okubanga ajja kuba atwala okwogerera ekibiina kino ebbanga lino ngeri gye tunaaba tutambula era nze nenzikiriza omulimu guno si mulimu mwangu okwogerera ekibiina mu ggwanga ekiyimirira ku mirandira ekiyimirira ku values integrity institutional building si kyangu kubanga eggwanga lino buli kimu kyonna kifudde abantu baagala okutambula ku byewamangu na buli kimu naye nzikiriza nga tukwatiraganamu wamu ne bannange tugenda tambuza ekibiina kino tukitambuze bulungi era nja kubanga nkyogerera omumitendera ngeri ekibiina gye kitulambika okulaba nga tulambika eggwanga lyaffe era bannamawulire tubasabye tujja kubeera nga tubeera ne engagements nyingi nnyo okulaba nga twogera ebyo biki ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe so olunaku lwaleero twogedde ne ku nsonga nyingi nnyo ezigenda ng'abakulu bwe bazirambise ensonga z'okutyoboola eddembe